atenderezebwe ng'agulumizibwe ng'aweebwa ekitiibwa amawanga gonna gamusinzenga mu nnimi zaago weewaawo. Yenze JJUMBA LUBOWA ALIGAWEESA SSABAKABONA w'enzikiriza y'obuwangwa n'ennono. Mwambuuza ekigambo Buganda kitegeeza ki? Ky'ekigambo Uganda kyajja kitya? Naye nze ngenda kwogera ku Buganda kubanga Buganda y'ensi yange era ndi musajja Muganda. Basebo ne banyabo neddira nkima yenze JJUMBA LUBOWA ALIGAWEESA erya LUBOWA lya jjajjange ly'ejjembe eryankwata. Oyinza okuddaawo n'onnyonnyola n'ogamba omusajja bamuyita LUBOWA bawango. Nze neddira nkima jjajjange ye Mugema. Nze ndi muzzukulu wa Mulyanga, ndi muzzukulu wa ALIGAWEESA, ndi muzzukulu wa Kiwagu, ndi muzzukulu wa Balironda, ndi muzzukulu wa Kasamitala gwe muzimu gw'enkongojja, ndi muzzukulu wa Mulyanga, ndi muzzukulu wa Muzigo, ndi muzzukulu wa Mulyazaawo, ndi muzzukulu wa Lugira, ndi muzzukulu wa Kayungi, ndi muzzukulu wa Mupera asooka. Kale gwe wowulira njogedde olulimi olulala n'ongaba mu mawanga amalala. Basebo ne banyabo nze ndi Muganda. Maama Mumbejja ava mu Ssekabaka Kamaanya e Kasengejje eyakulira mu kika ky'Aboolugave era ye Namakula Nakamaanya. Namakula Nakamaanya aliko erinnya erya Tereza ate Ssennyonga Mugerwa yaliko erinnya erya Pawulo. Naye olw'okuba saagala bugwira amannya gaabwe ag'amadiini siga presentinga, naye njagala mutegere nti Abakatuliki mbayinako ekitundu. Ate taata Suraiti Mugerwa ye yantwala okubeera omusiraamu nga taata wange amaze okufa. Kale nno basebo ne banyabo njagala kubannyonnyola, toyinza kunnyonnyola ku nsi Buganda ojja gikuba ebiraka nga tosoose kulanya. Nva mu ssiga lya JJUMBA ebunjako mu kasolya ka jjajja Mugema ebbira. Omubala gwaffe guvuga nti sennyenku twokye ennyama Mugema afe ku dde omulala, ow'enkima talya dduma. Kale nno ogwo gwe mbala gwaffe. Basebo ne banyabo ndi musajja Muganda. Ssaabasajja Kabaka mussaamu ekitiibwa era ensi yange Buganda ngissaamu ekitiibwa n'obukulembeze bwayo. Ssaabasajja Kabaka wa Buganda wangaala. Sigwa ku ttaka nga nsinkanye omutanda kubanga ndi jjajjaawe, nze ndi jjajja wa Buganda. Kitegeeza bwe mbeera jjajja wa Buganda njagala okutegeeza mmanyi bulungi Buganda gy'eva. Buganda yatandikira mirembe, naye emirembe bwe nnaajogera gwali eyo yinza okubula. Tuyina omulembe omululumbo, tuyina omulembe omuberusi, tuyina omulembe gwe gwoyita omubereberye, tuyina omulembe omulunguusira ng'ensi ddungu okwalabikira omusambo oguyitibwa Mpoobe ogwagenda owa Kabaka Bulamu okusaba obuyinza ne bagukwasa eddungu eryo n'ayitibwa jjajja ddungu lya Bwikale ekiro Kitabaalo. Kakati jjajja waffe oyo ddungu n'abeera mu ddungu ogwo gwali mulembe ng'ensi teriimu muntu, ddungu lyereere. Era njagala okubannyonnyola tuyina omulembe omuwaawa ng'ensi eno eyitibwa Muwawa. Tuyina omulembe omutinzi kyusansi. Kakati emirembe egyo gyabeerawo ng'ensi tennakola ki? Tennabeeramu kintu kyonna. Ne tubeeramu n'ense. Ani yafuga ense? Ne tubeeramu n'endyo. Eyafuga endyo bamuyita Kabaka Ggulu, Musota Lumalabantu. Mukyala we yaani? Ye Maama Nassanga Nassolo. Kakati ne tubeera n'omulembe omuganda ogwa Ssekabaka Kato Sserubbo Kintu ne mukazi we Nambi Nantutululu Bakazi Lwendo. Kati jjajja waffe Kijolooto Muntu Nsolo w'olubereberye ne Maama Nassanga Nassolo, abaana ba Kabaka Ggulu Musota Lumalabantu abaafuga obwakabaka bwabwe nga bakufukira mu mukono gw'ensi mu ggulu emukono. Kati njagala kunnyonnyola ensi Buganda gy'eva otegeere nti ngimanyi kyenva nsooka okuwa ku history. Ebigambo ebyo byenjogera tibirina kitabo mwebiri, toyina wojja kusanga nga biwandiike era toyina we wabisoma. Kale oba oli munnabuganda weetaaga obbiwulira, oba oli munyankole weetaaga obbiwulira kubanga nja kubawa n'amawanga gasibuka gatya wano. Era lwaki tuva ku lusozi Walusinsi, lwaki ensi Bulemeezi eyitibwa Bulemeezi, obuzito obwo bwajja butya? Kati ensi Buganda gye njagala okwogera. Ensi Buganda eyina ebintu bya mirundi esatu. Kabaka Ntege Buganda
ava Ssese. Mujjukire nti Ssese waliyo ekibira omutemwa Ddamula. Essese gy'ava weewali ekizinga ekiyitibwa Kalangala, weewali disitulikiti y'e Kalangala, weewali ejjinja lye bayita Namiryango, ejjinja lye bayita Kiwamirembe, ejjinja lye bayita Kiwummulo. Mu kibira ekyo omutemwa Ddamula wa Buganda mwe baatema Ddamula gwe baawa Ssekabaka Kato Kintu Sserubbo. Ddamula oyo yakola ki? Yalamula Obuganda, era kyekibira ekivaamu Ddamula wa Katikkiro. Kakati Obuganda, ensi Buganda eva mu ndyo ettaano. Olulyo lumu lwakulemberwanga olulyo lw'ebyewalula lwakulemberwanga Mamba, olulyo lw'ebiwuka lwakulemberwa Nseenene, olulyo lw'ebinyonyi lwakulemberwa Nnyonyi Muzinge, olulyo lw'ebimera lwakulemberwa Mpindi, olulyo lw'ebisolo lwakulemberwa Njovu. Kati endya ez'ettaano zaalina abakulembeze. Jjukira nti ow'enjovu ye jjajja Mukale e Kambugu, kati omukale ogwo kwe tutambulira. Kati ensi yalimu abantu, ng'abantu abo bayitibwa abalulumbo. Omwo mwe muli jjajja waffe Kijjolooto omuntu nsolo w'olubereberye gw'owulira nga Profesa gamba nti ffe twava mu Nkima. Singa twava mu Nkima singa zaavaawo. Bassebo ne bannyabo ffe situva mu Nkima, tituva mu mazike, ffe tuva mu kintu bakita enkerettanyi. Kerettanyi mizimu giyitiŋŋana baleeteyo ndawula, kerettanyi baleeteyo asinga, kerettanyi emizimu giyitiŋŋana, mandwa yange nkerettanyi. Kabaka Gulu Musota yali nkerettanyi nga waggulu muntu wansi musota. Kabaka Bemba Musota yali nkerettanyi. Kabaka Ndawula Katyonsanze yali nkerettanyi. Kabaka Ndawula Sseruggula Miryango yali nkerettanyi. Abo baafugira mu nsi mwe tuva. Kakati olw'ensi tennafuuka Buganda. Era ani ayingira ensi eyitibwa Buganda? Ye Kabaka Kato Sserubbo Kintu. Kabaka Ntege Buganda yayingira ensi Buganda. Lwaki Ntege? Mwana wa nkerettanyi ki? Ezo ze ndidda okunnyonnyola. Kakati ensi eyitibwa Buganda etandikirawa ebeere Buganda. Njagala otunuulira omwalo gwe bayita Gaba, awo we baagabira obuyinza. Njagala otunuulira omwalo gwe bayita Bukasa, awo we baakakasisa ensi. Wali we bayita genda ku biici ya Bobi Wine. Awo ku biici ya Bobi Wine Bukasa Busaabala bagoba n'amaato obusaabala n'obwato bwabwe Mukasa bagoba n'omwato obusaabala na. Kati Busaabala oyo jjajjaffe Mukasa mwana wani? Mwana wa nkerettanyi eyitibwa Kabaka Wannema. Kabaka Wannema yazaala Mukasa, yazaala Kiwanuka, yazaala Ssemunywa ekifa mu nnyanja gwe gwoyita Musoke, yazaala Kyobe eky'omubazzi gwe gwoyita Kibuuka Omumbaale. Baana abo baani? Baana ba maama Nalwoga Ensazi. Baana ba maama ani? Baana ba maama Nagaddya mu Nkumba. Kakati entebe weewali entebe za Mugula gwe bajja Ssese ajja afuga obwakabaka bwa Buganda. Kati Kabaka Ntege Buganda abo be baakuŋŋaanya enkerettanyi ezo ezaakulemberanga ensi ne zikola Obuganda, ne baddira ensi ne bagikwasa Ssekabaka Kato Sserubbo Kintu, nga bamukwasiza ekintu Emagonga wano Entebe ewa Kabaka Kintu. Ekimuyisa ekintu nno nti kyali kintuntu. Lwaki bamuyita Kato? Yazaalibwa n'ani? Yazaalibwa n'Omulongo Mayanja Waswa Engo. Omulongo Mayanja Waswa Engo. Kyova olaba nti ffe Abaganda tukkiriza bulungi ti omuntu azaala omusota, omuntu azaala engo, kubanga ebyo biramu tuzaalibwa nabyo. Kyova olaba nti kizibu okusanga omuntu w'obujjajja n'alumwa omusota, kizibu okusanga omuntu w'obujjajja n'alumbwa empologoma, osanga omuntu w'obujjajja ng'agabula obusiisi, osanga omuntu w'obujjajja ng'azinga emmere n'agabira omunyenyenkule, kubanga tukimanyi nti ebiwuka ebyo byonna baana baalulwa mu ggi mu Lwazi Emirinze ewa maama Naalongo Nattimba Nammambya kusalawo.
abaana abo mu bisenge by'ejjimwe beeyalula omwo mwe muva enkerettanyi eyitibwa jjajja gulumusota lumala bantu eyaweebwa okufuga abantu kati ffe tuzaalibwa n'ensolo kyova olaba nga tuyina ebika tuyina endyo tuyina emiziro kyekituyisa baganda nti abo baganda ba katonda kubanga olubereberye lw'ensi luli mu Buganda ffe ensibuko bantu ba katonda bweza ffe ensibuko era ensibuko eyo kwe tusinziira okuzzaawo amaanyi n'okuwanirira enzikiriza y'obuwangwa n'ennono gwe tunulira omuzungu enninyirira gy'atulinnyiddemu ensaanyaawo gy'atusaanyizaawo gw'okyayinza okukkiriza nti mu nsi mulimu omuntu asobola okuvaamu ebigambo bino byanjogera kati naawe ali ku TV yo naawe ali ku ssimu yo weewuunyoga nti omusajja aliko ki musamba gwe gwogera sebo ndi muntu nga gwe nina omusaayi naye ndi mwana wa nkerettanyi ndi mwana wa bwamwoyo kale nno ensi Buganda mu ndyezi 5 bwe bamala okukuma ekyoto ekyo baddira ensi bagikwasa Ssekabaka Kato Sserubbo Kintu n'Ennambi Nantutululu bakazi Lwendo. Ssekabaka Kato Sserubbo Kintu mwana wa nkerettanyi ki? Mwana wa nkerettanyi eyitibwa Kintu Emagonga. Oyo ye kitaawe. Ssekabaka Kato Sserubbo Kintu yazaalibwa n'omulongo wa Swengo nga bwe nkugambye, ate Nnambi Nantutululu bakazi Lwendo yazaalibwa ne muganda we mwannyina gwe bayita Kinene Batenda. Mwanyino abo baana baani baana ba Nalubaale Muzuulankoni Takala kwebyo baana ba Kabaka Gulumusota baana ba maama Nassanga Nassolo. Kakati oyo obuko obujjajja bujja butya Kintu ajja mu ggulu emukono okuwasaayo omwana ow'obuwala Nnambi. Nnambi yeddira ki? Nnambi yeddira ngeye mwana waani ava wa Kasujja. Kyova olaba nti abengeye be batwala ekifo ekiyitibwa Ttanda era be bavaamu omuntu Katikkiro w'emisambwa era abengeye be bavaako okutambuza olumbe kubanga be bannannyini musambwa oguyitibwa Kabaka Kinene Batenda Walumbe era abengeye omusango ogwo gye guva gugende mu boolugave guyitibwani? Aboolugave batuuma Kinene. Gye guva gugende mu b'Emmamba batuumaani? Ab'Emmamba baguyita Kizito. Gye guva gugende ew'omusajja oli ani ow'ennyonyi gwe bayita Kyeyune nti kisajja Kyeyune ogenda ofuna emirembe kyebava baga nti wa Kyeyune emirembe. Kakati bassebo ne bannyabo eyo ye gavumenti eyakolanga ensi eyitibwa Buganda era gavumenti eyo bwe yamala okuvaawo kyova olaba nga mugamba nti omwana atambula muwawa kubanga baddayo ng'ensi efuuse muwawa evuddemu obwakabaka bwayo. Bwe tulwanira ne tugamba nti ffe ab'enzikiriza y'obuwangwa n'ennono omulimo gwaffe gwakuzzaawo nnono era bassebo ne bannyabo Ssaabakabona ayogera nammwe gwe mugamba nti tayogera ku misambwa tayogera ku mayembe tayogera ku mizimu. Ssebo nze ndi mwana wa misambwa sirigyegaana sisobola kubanga gye ginnannyini bigambo bino byonna byowulira nkola ki nvaamu. Ensi eyitibwa Buganda etandikira Ntebe mu ntebe za Mugula era bw'ova ku ntebe ewa Kintu Magonga era obusinziro bwonna gwe kyova olaba nti Ntebe eyitibwa Busiro yeerimu amasiro g'Obwakabaka. Ntebe genda awo ekitala Ntebe ewa Bemba Musota nti bwemba Musota mba vaawo gende ewa Kisiri Kikadde ebwerenga vaawo gende ekitinda wali wolabira ennyanja weeyagala okusala ng'ekitubulu vaawo awo mu ntebe za Mugula ennyonyi weeyita bweti bweba ebuuka wali entebe za Mugula bweti weeyita n'ebuuka bweti. Genda ku lusozi Nsamizi. Bassebo ne bannyabo Buganda bw'emala okubaawo abantu bali abaakuma ekyoto Buganda baamala kusamira. Okusamira timukumanyi kankubannyonnyole. Muli wabassebo abatabaazi awamu n'abazaana mujje ndeese ekijjulo leero luno ngabule tombuuza nti ofumbye ki nze mmanyi nange abayala kozesezza amagezi ge nnina nennyiriza ekijjulo ekindeese abange kyamakulu era kiyamba kyatulema okutegeera n'ensi eno kwe kusaanawo okusamira twakuleka ne tukwebalama naye bannange kituleetedde obuzibu
Oh bannange mbagamba timusamire mufune emirembe bannange mbagumya nti munyiikira okusamira twabula kale ne twerabira ensinze yawa n'ennyangu ne twesiba kweri gye baatuwola bannange raba emivuyo tubuliddwa n'emirembe olw'amaanyi ge twasuula emizimu n'abalongo emisambwa n'amayembe nazzikuno nze nzijukira ng'ensinze yaffe nga tutuula wansi ku mikeeka situsitama ku mutonzi naye nga ttongozireka eri oyingire mu ssabiro n'akabaani era nossaako amaanyi gali ne gakka era waaliwo emirembe abantu tibaadaaganga kuba baali bawulize nga bagondera omutonzi bw'atyo kyeyava abawulira n'abawa amagezi amangu kale nno nammwe nsaba mumanye era ataasamira ali ku buzibu bannange mbagamba kati kampite mu bwangu neme kukalubya nsonga ekigambo kusamira kye kitegeeza nammwe mukimanye okwo kwe kukoowola amaanyi ag'obutonzi ne gakkira mu ggwolo ne tufuna okumanya n'okutegeera eryo lyekkuba erisingayo ery'emirembe ery'obuwanguzi era ery'essuubi oleme kubanga abalala abafa nga tebategedde ekigambo okusamira kirimu amaanyi amazito kakati mu kukuuma ensi eyitibwe Buganda baatuula ku lusozi nsamizi ne bakuba eŋŋoma ne bajaguza ne bakoowoola amaanyi ag'obwakatonda ne gakka olusozi nsamizi we wali State House bannabyabufuzi bwe bajja banoonya wali maanyi ga bwakatonda nga we bateeka obuyinza bwabwe bwe baagala era olusozi nsamizi ku State House awo Entebbe waliwo empuku ennene nnyo ey'omusambu ogwo guyitibwa nsamizi buli mukulembeze gy'asamirira kyova olaba nti nno osobola okutuula mu buyinza n'obubeerako ng'oli mu State House era omusambu ogwo guyina abakulembeze baali bugobyemu nga tibasulamu olw'okuba nti baali tibakoze mikolo mpaka lwe twasi tukafa ab'ebyobuwangwa n'ennono ne tukola emikolo ku musambu ansamizi kyova olanga State House esobola okubeerawo njagala okubannyonnyola bassebo ne bannyabo awo we baatuula bali ba Buganda b'enkoowodde ne balyoka bakuma ekyoto ne batuuma ensi gye bayita Buganda nga bagituumira ku lusozi nsamizi bwe bamala okugisamirira ne bagenda mu ntebe ya Mugula ne batuuza kabaka mu ntebe bwe baavaawo ne bajja bakoola omusambu oguyitibwa Kitinda wano ekitubulu ne bakoola omusambu oguyitibwa Kitinda abateerewo olutindo ne bavaawo ne bagenda ebwerenga ewa jjajjaffe Kisiri Kikadde ne bavaawo ne bagenda obwabemba Musota ne batandika obwakabaka Ggulu Musota Lumala Bantu ne batandika bwakabaka Ssekabaka Kato Sserubbo Kintu kwova okweyita muzzukulu wa Kintu ne Nambi ensi Buganda etandikira ku Kabaka Kato Sserubbo Kintu kyetuva tubeera nga tuli bazzukulu ba Kintu ne Nambi naye ng'emabega wa Kintu waliyo Kabaka Ntege Buganda waliyo Kabaka Bukadde Bukookoma waliyo bakabaka 372 abaali mu nkerettanyi nga Kintu tannabaawo ku mulembe gwa Ssekabaka Kato Sserubbo Kintu kuliko bakabaka 36 okuli Mutebi yasembayo Ssaabasajja Kabaka Mutebi yasembayo kwaba 36 kale nno bassebo ne bannyabo gwe tolowooza mu ensi yatandikira ku bwakabaka 36 wabula obwakabaka bujja busikirwa kati ffe tuli ku mulembe gwa Kabaka Kintu ne maama Nambi Nantutululu Bakazi Lwendo ogwo gwe mulembe gwe bayita Omuganda nga babuyita Obuganda obwamwoyo n'omuntu ne gulyoka gufuuka Omuganda ku Ssekabaka Kato Sserubbo Kintu naye nga bassebo ne bannyabo twajja tweyubula era nkimanyi bulungi nti naawe bw'onoofa omuzimu gwo gugenda kusikirwa nange bwe naafa omuzimu gugenda kusikirwa era gugenda kudda era ebigambo bino tibigenda kuvaawo kubanga ffe tuli Muganda tumanyi nti bwe twazaalibwa okuva ku mugongo gwa taata ne tuzaalibwa okuva mu lubuto lwa maama tukimanyi nti newe tufa tulina we tulaga era tubeera bazzi nti guno muzimu omuzzi obuzi mu bantu bassebo ne bannyabo eyo yensi eyitibwa Buganda nsaba Katonda wabajjajja
abampeera omukisa.